Akawungeezi ka leero navuze ne ŋŋenda ku kifo kiri ku Jinja Road okyamira Najjembe. Ekifo kino w'oba onookituukako olina okuba n'emmotoka nga 4-wheel. Olugendo olukutwalayo ovuga kilomita 2 oba 2.5 okuva ku main road. Olina okufuba okulaba nga togendayo ng'enkuba etonnye kuba okusanga anaakusikayo si kyangu. But nanyumiddwa nga nvuga mu miti gino, empewo egiyitamu n'obunyonyi obuyimba bukukkakkanyiza ddala. Kino ekifo kirungi era abanoonya ebifo ebikusifu eby'okuwummuliramu, kino ekifo kye muyina okgendamu. N'abayina amasomero nga mwagala camping oba ba students bammwe okufiiringa the wilderness, kino ekifo nsuubira kiba kirungi. See you soon. Bye.